Byotya omulabi wange omulungi kansubire nti ate oli bulungi wonna wowuliriza wonna wolabira nkwagala nnyo kakati zizo okwogera ku bintu bino ebiseera ebisinga mulimu abantu aboogera nti oyo alabika alina lutwe munnange oluusi terubeera lutwe of course waliwo omuntu okubeera ng'alina olutwe sijja kukigaana naye waliwo embeera etuukawo mu bulamu bwaffe ng'ekituufu kiri nti si lutwe kangobuulire obadde okimanyi nti mulimu omuntu nga gwe watondebwa kubeera nti oli w'abantu ekyo kisobola okukoloza ng'oggyeko ekyo kansooke ngenjere ddala ku ekyo kyennyini oli muntu w'abantu kitya ogenda kukola bizinesi wagamba neddogo liriyo owulira bino ogenda kukola bizinesi ogiteeka obwokole mu kitundu gy'otadde bizinesi eyo mulimu abalala abagirina ojja kukola oba okitegeera oyagalwe osiimwe abantu balala okwogerawo ku kitundu bakasoma bajjule naye ebinaavaamu ojja kumbuulira mu maaso eyo so nekikulaga ki nti yongera okuba nga weetambulirako ng'obudde bukyali obeere nga weeganga nga tuvuddeko awo nkutwala kugwa agamba nti okola oli mu gavumenti ogenda kusooka obeera mu private liyinza okubeera ssomero liyinza okubeera ddwaliro naye immediately wonoogenda n'ofuna omulimu mu gavumenti gwani okufuna omulimu mu gavumenti nga n'abalala bigaanye obuzibu bujja kuvaawo wenyini omulimu ogwo waliwo n'omwala abadde agwagala ekyo kisobola okukussa tulabye bakadaama bassekadaama abagenda ebweru n'agenda n'akola n'akomawo Uganda nga talina wajja n'ekikumi n'ekyo n'ekimu kyalina naye ng'ate abalala bagenda ne bakola ki ne bakola so abantu baavuuka bazibu nga bw'okiwulira n'ozimba ennyumba yo oli n'ategeera nti ozimbye n'atandika okuleeta buli byalese ng'abisuulaawo naye bw'onoobeera ku muzigo ani agenda okujja ng'akusuuliraawo ebintu kijja kuba kizibu naye gizimbe kubanga olina eddala lyotuuseeko so mu kufunza buli ddala lyotuuseeko manya nti bingi byogenda okuyitamu bw'onookola erinnya n'olinnya n'otuuka waggulu bangi abajja okwagala okubbira mu linnyayo era byonna nga woobiraba so twebeereremu twegenjereza kujja ntambye muto bye byange nkwagala nnyo